Oli ku PBS Television Story World nze baliko wa Idris Obama w'ensonga kutusako programu ya Gwanga ku Gwanga the political giant. Wano ne wetogera ku bice bigenda maaso wano mu Gwanga sako ne wabulu w'Egwanga olwaleero tuli Uganda binje bi trending ku social media naye nga nene muna mateeka wano leka soka tweyanjulire tugende mu maaso. Omukulu buza kuba tulaba. Yanza sebo mwanjizi wa programu manya zeka keto Amon era nga ni mutunulizi wa nsonga unako olwaleero mu programu Gwanga ku Gwanga PBS Telefina yakusoka mbebazi olw'omukusoga ompeddwa omulala okukyalako Telefina eno okwongera okutanya ku nsonga naddala ezitambula mu ggwanga lyaffe. Nebaze n'omutonzi kubanga kikulu nnyo okumwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Bangi ku bannaffe tebasobodde kutuuka lunaku olwaleero twamunaffe tamala emirundi n'amawulire era mutunuzi w'ensonga omuwandiisi omwatiikirivu nga tuvudde ku maaso. So kikulu nnyo okwebaza omutonzi buli wabakwadde ku mukisa ogw'obulamu. Nebaze n'abatulaba yonna gye basinziira era bakkalire bawulize nga tuttaanya ensonga z'eggwanga kubanga kitukakatako ffenna okwagala ensi yaffe n'okuttaanya ebiba bitambudde obulungi neyanza sewo. Okay. Awo wenyini tutandikirawo. Amawulire mangi agafulumye ku social media ngera mutabanyi wa president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amanyikiddwa nga General Muhoozi Kanyarugaba yavaayo n'akola tweet ku social media ku Twitter ye n'agamba nti tewaliwo civilian yenna agenda kwesimbawo oluvannyuma lwa taatawo okuba nti avudde ku ntebe eyo. N'ategeeza nti either olina kubanga oli w'amagye oba wa poliisi. Kino kirekawa bana Uganda n'abaagala enkyukakyuka ng'ebibiina ebingi ebiri wano. For example, tulinawo National Unity Platform, tulinawo FDC, tulinawo JMA, tulinawo ebibiina bingi ebyegwanyiza okuba nti byagala entebe n'okukyusa enkyukakyuka. Kino kibaleka nga ekyo munamateeka g'osuubira statement eyo yakolebwa General Muhoozi nti tewaliwo agenda kukkirizibwa kwesimbawo. Olina kuba either oli w'amagye oba oli wa poliisi. Kati omuntu wa bulijjo kino kituleka wanga eggwanga Uganda. Akusoomozebwa kw'amaanyi okuba nti munamagye era nga ye mudumuzi ow'eggye lisookebwako bayita CDF okuba nga yavaayo n'ayogera yakuvumirira nesekuvumirira yonna neera tusaba koti etaputa amateeka okubaako kyevaayo neyogera ku ekyo kubanga otunulya ssemateeka w'eggwanga lyaffe mu article 208 eyogera ku kifo kya CDF etondawo ekifo ekyo omukulembeze omuduumizi ssabaduumizi w'eggye neera nga omulimu gw'omukulu gwakulaba nti akuuma eggwanga lyaffe aba alina protecting a sovereignty of the nation. So ssabaduumizi w'eggye wavaayo n'akola statement ng'eyo ng'ate tulaba nti mu article esookera ddala egamba nti amaanyi g'abantu ebasalawo ani alina okuba omukulembeze w'eggwanga kasita abanga alina ebisaanirizo by'omukulembeze by'alina okuba nabyo. So nga mu bisaanirizo omukulembeze by'alina okuba nabyo b'eggwanga temuliimu kigamba nti alina okuba nga yaliko omuduumizi mu magye oba yaliko mu magye oba mu poliisi. Ebikulembeze ebisaanirizo ebyo birikkirira nnyo tekyetaagisa muntu kuba nti yali mu magye oba mu poliisi. N'olw'ensonga eyo kikyamu nnyo kubanga ssabaduumizi w'amagye yayogedde statement ng'eyo kubanga neera mu article yennyini 208 erambika bulungi n'egamba nti ssabaduumizi w'amagye alina kubeera ng'ali nani partisan, talina kubeera nga alina kyekubira mu byobufuzi oba nga alina party kubanga mu statement yennyini neera ssabaduumizi yavaayo n'ayendoosinga taata we juzi wano n'agamba nti si wakwesimbawo era n'ayendoosinga taata we nti wakudda mabega taata we neera nti balonde taata we. Kikyamu nnyo era nga kiteeka ebyokwerinda by'eggwanga mu bunkenke nekyongera n'okuvoola akalulu engeri gye kanaalabikamu tetumanyi wakanaaba keerufu. Olaba ssabaduumizi w'amagye avaayo n'akola statement ng'eyo ffe ffe abatunuulizi b'ensonga tulaba nga kikyamu nnyo. Tugambe ssemateeka ngaffe bannayuganda tayawula oba oli civilian oba oli w'amagye oba oli wa poliisi atuwa amaanyi nti osobola okuvaayo ne weesimbawo n'obeera omukulembeze w'eggwanga. Ssemateeka wa Uganda ateekawo omwenkano eri buli muntu kasita abanga munnansi wa Uganda. Ateekawo omwenkano ogwo nosanga ow'amagye
n'atali w'amagye bonna kasitoba n'ebisaanirizo osobola okwesimbawo mu kifo kyonna ky'oba weegwanyiza. Ate ow'amagye okwesimbawo ssemateeka ateekawo ekisaanyizo ky'okuba nti alina okuba nga yawummula amagye oba nga agavuddemu, tasobola kwesimba mu kifo kya byabufuzi ng'ate wasaavinga ne mu magye. N'olw'ensonga eyo ndowooza nti buli muntu yenna oba ali mu magye oba tali mu magye ddembe ly'okuba nga yeeyita mu byobufuzi, ow'amagye kasita aba nga yagawummula nga takyasaavinga, ate bo abantu ba bulijjo omukutu mwerufu nnyo engeri gy'ayitamu okwesimbawo mu byobufuzi olw'omwenkanonkano gwa ssemateeka gwe yateekawo. Kino tekyaleetedde bannankyukakyuka kuba nti banafiikiddwa, kubanga omuntu ayinza okugamba nti ate ffe abalwanirira okukyusa obukulembeze, omukulu bw'avaawo n'akola statement eyo amu agambye nti either tulina okwebaza ne General Muhoozi nti ate ye bw'avaayo n'ayogera amazima nti tewaliwo civilian agenda kwesimbawo, abanga omuntu abanga akubbiddeko ekigenda mu maaso mu system. Kino tekiwa bannankyukakyuka okuba nti nabo bakyusa, either bajoininga amagye oba bayingire poliisi. Ndowooza bwe tukuba ttooki mu kalulu akasembedde wano tugenda okulaba nga bannamagye abagenda okwetabamu n'abapoliisi batono ddala okusinziira ku bantu wennyini ku bannayuganda abasigadde abatali bannamagye na bannapoliisi abateetabangako mu magye oba poliisi abagenda okwesimbawo, kubanga bannamagye bensuubira nti bagenda kwesimbawo. Ojja kwesanga nga General Yoweri Kaguta Museveni agenda kujja yeesimbewo, weesange nga ne General Mugisha Muntu naye ajja kwesimbawo, then abantu abasigadde nabo bakole ki beesimbewo. So ndaba nga mpozi nga yabadde akuba kifaananyi kyakaluka mu maaso nnyo kubanga ate waba yavuddeyo n'agamba nti ate kati Yesu waakujja, kiba kiraga nti omuwata gukyali mu ggulu eri bano abalala bonna bagenda okwesimbawo. Ate nga womanyi nti General Muhoozi Kainerugaba azze nga ateeka ku mukutu emigattabantu obubaka obumu obutali bumu na bumu ku nsonga ez'enjawulo ku Uganda ne ku nsi endala. Tujjukire emabegako awo alina obubaka bwe yateeka ku Twitter ye neera nga alina engeri gy'avoola obukulembeze bw'e Rwanda. Naye ndowooza kati ebintu ng'ebyo abantu babitwala nga kalebule, bamumanyire okuba nga ateekayo posts ez'enjawulo. Naye ku nsonga ey'ebyobufuzi kati okuba nti yagambye nti UPDF n'abapoliisi be balina okuddira General Museveni mu bigere, ndowooza ku budde buno kiri relevant kubanga ye kennyini waba tagenda kwesimbawo ng'ate yeegwanyiza entebe tulaba nga akya mu maasoko. Okay, awo wenyini kanso nga tugenda mu maaso mu kalulu akajja 2026. Akalulu kano katwogezza obwama bungi nnyo. Waliwo abantu abavayo ne bagamba nti akalulu tukeesambe. Nawulirako n'abamu ku bibiina bya opposition leader nga bagamba akalulu kano tukaleke, nga bawa ensonga nti bwe tuyingira mu kalulu akulira Electoral Commission byabakama ateekebwako by President, State Attorney ateekebwako by President, Saabalamuzi ateekebwako by President. Ne bakuba akalulu kiba kizibu nnyo okugenda n'owaaba ate n'okawangula, nga bagamba nti either akalulu kano tukeesonyiwe oba tukayingire. Bw'oba olaba mu kana akalulu akajja 2026 ng'abeebibiina ebiri mu opposition tusuubirayo ena impact ekyamaanyi nnyo mu kana akalulu akajja, ng'ate Ssenkulu wa NRM avuddeyo n'agamba nti akomawo 2026. Kino kitulekawo nga ffe abalonzi n'abantu. Nze ssebo mwanjiza programu ndowooza nti tosobola kutuuka gy'otagenze. Walina okubaawo okutambula okutuuka gy'ogenda. So mu mbeera eyo ndowooza nti ng'ebyo ebibiina by'obufuzi mu Uganda n'abakulembeze abeegwanyiza entebe balina okuyita mu mbeera mu miwaatwa egyateekebwawo kubanga batuuka ku ntebe y'obwa pulezidenti. Kiyinza obutasoboka kuba nti bajja kutuuka ku bwa pulezidenti nga tebayise mu miwaatwa egyo, lwa nsonga nti y'engeri yokka gye basobola okuyitamu. Neera nga miwaatwa egyo kwe kuli n'ey'okubeera nga beetaba mu kalulu k'obwa pulezidenti. Neera nga y'engeri yokka
ey'omuggundu ng'ogyeko engeri endala ezi-revolutionary zibasobola okuyitamu yasobola okufuna entebe ey'obwa president. So nze ndowooza tosobola kutuuka gy'otagenze balina okusigala nga bagezaako kubanga ne gye tuvuddeko wano emabega President wa Uganda His Excellency Yoweri Kaguta Museveni avaayo n'agamba nti mu kalulu akawedde agenda kuleeta obujulizi obulaga nti aba National Platform bamubba akalulu akawerako ddala miliyoni nnamba. So mu mbeera ng'eyo ndowooza nti nabo bakyalina okusindika ekintu kyabwe okulaba nti kituuka gye kiraga kubanga olaba n'omukulembeze yennyini gy'ali abeekokkola bagaba bamubba akalulu kubanga tugenda okulaba nga National Platform yajjira ddala n'ebitundu nga 35 baba bakola nnyo. So baba babulako approximate ebitundu nga 15 okubanga babalansinga equation y'akalulu. So ndowooza basigaye nga bapika ekisembayo kanso emyaka 35 omukulembeze w'eggwanga gy'afugidde muli n'ekibuzo nti ku myaka egyo 35 gw'olowooza tannaba kufunayo success asobola muddira mu ntebe kuba kati omukulembeze waffe omulungi tulaba alina emyaka 8 ye celebration yabaddeyo naye mu myaka 8 n'emyaka 35 kuba kati bwe yeesimbawo n'awangula almost tugenda mu 40 and above. Now tannafunayo omuntu yenna asobola kumusikira gwasobola kugamba nti singa mba nvuddewo ono mumulabiranga ddala ng'ensi ezirina demokrasiya bw'oziraba ng'eggwanga lya America nti omukulembeze agenda okuyingira mu ntebe nga Joe Biden nga balabye dda nti either Harris Kamala oba Trump nga bali mu race nti at least tulinayo omuntu asobola okukola ki okusikira entebe. Wano mu Africa kiki? Ndowoozamu nti omukulembeze yenna wano mu Africa oba mu Uganda ekyokuba nti waliwo agenda okumuddira mu bigere si buvunaanyizibwa wabula buvunaanyizibwa bw'abantu okulaba mu baliwo bonna bali mu kubbingana naye ani alina obusobozi obukutwala eggwanga mu maaso. Abantu bwe baba balonda omukulembeze mu ggwanga tebalonda muntu kubanga avuddeko amwendonsinze oba amubaakinze nti alondebwe naye balonda omuntu olw'ebyo byagenda okubakolera olwa ebirowoozo ebyagala okutuukiriza era balonda omuntu asobola okubaako kyakyusa ku ggwanga. Ekitegeeza naffe nga bannansi tetunnaba kwekkiririzaamu naye tulabyeko abavuddeyo abavubuka abato n'abasajja abakulu tulabyeko Bakatumba Weye, Robert Kyagulanyi Ssentamu, tulabyeko Kabuleta from Hoima bazze balataddewo embeera Kano Dr. Kizza Besigye still tukyali awo. So ng'eggwanga tetunnaba kufunayo muntu gwetuga nti at least oyo ati omutuufu waali weebali bangi naye ekiriwo ebiseera ebisinga kiba kyabudde. Omanyi obukulembeze kuba kuyita kwa Katonda omutonzi asima busimi n'agamba nti kano kikaddeko ono akulembere. Obukulembeze it's a call that you respond and go take action. So I think that the right time for their call has not yet come, but they are good leaders. Nera basobola okutwala eggwanga mu maaso tebalina nera nga basobola okutwala eggwanga mu maaso. So tugumiikirizeemu bakume budde bwabwe butuuke okuyita kwabwe bajja kwanukula era bajja kufuna entebe gye beegaaniza. Okay. Neyanziza nnyo kanso hawo wenyini nga sinaba kusibula nzijukiza nkujjukize bannaffe aba State First abatuteekamu ssente sebo kanso be batusobose okuba nti programu eno ekola ki running. Aba State First Enterprise ye company yokka eyakasooka okukolera ebirungo bya chai ebiwooma okuzaama ate ye company eyakasooka okuleetera coffee ng'ali mu tea bag, ginga ng'ali mu tea bag, honey neekuleetera busaketi. Omanye ennaku zino kanso temukyanywa chai mu hoteri mutya nti ennaku zino okuwa obutwa bungi. State First yamaze dda okugonjoola ensonga eyo. Luli eddanga omuntu atambula na sukaali mu nsawo ssaawa zino osobola okukwata ka saketi ka honey n'ogenda nako ku mulimu n'onywa chai. Mumwena owa hoteri, restaurant, bars, office, individual beekwate bakubire ku namba y'essimu eri 075 18 18 96 basangibwa Buwaate Wakiso Kira. Kanso sibula kubatuwuliriza. Nyongera okwebaza bonna abatulaba gye basinzira okutulaba ku telefayina zaabwe era ne bakubiriza okweyongera okwagala eggwanga lyabwe nga kitukakatako ffenna nga Bannayuganda tekirina kye kikuggyako okwagala eggwanga lyo ne weetabamu ebyo ebikulaakulanya eggwanga lyo.
So mwena gye muli bebaza nnyo okubeera ku PBS TV. Pozi n'akasingawo mbagaliza weekend nnungi nera nabo bonna babadde bafunye okunyigizibwa konna mbagamba temugwamu soobi mweyongere kusindika kintu mu maaso mujja kukigusa. Alright. Ansigadde nze baliko wa Idris Obama wano ku PBS. Gyekuumireko ky'olina okola subscribe nga share nga nze baliko Idris Obama. I salute you.